Singa kati nina ku mukazi, mukazi yandinterereza ku lujja. Naluzise, luzise, luzise. Mbadde njagala kwogerako naawe. Kati kati olabe, olabe waka. Emirimu ginsumbuwa waka wano. Ate kiki? Kati mbadde kyensaba. Nkusaba. Sooka mukyala we. Abadde ate sooka oveewo. Nkuze naawe ku kyalo. Emyaka emeka nkuze naawe ku kyalo kuno tusomye ffenna. Ayi okusoma kyo tusomye. Sisomye? Tusomye nange nsomye. Naye waka waka ewaka. Wena tofaananika wena laba obusapatu wadde nange nva mu nnimiro. Kino wenyambala nnyirira naye tena tolinnya ddala wena olyawo obusaati bwe bumu obupale bwe bumu busapatu. Naye nedda kati kolawo. Sapatu tozifaako oyagala nze. Sooka olinye eddaala. Sooka olinye eddaala. Olinnya ddaala? Ninye ddaala? Olina olinye eddaala. Wena oyambale ku ngatto obusapatu banne. Tofaananika. Olinnya ddaala? Olinnya ddaala okakasa ninye ddaala nga. Kasita olinye eddaala ng'ojja. Ye. Okakasa? Biba bya kulinnya ddaala. Buli mukazi gwe nkwana agamba ninye ddaala. Ninawo eddaala. Ddaala lyange. Ddaala lino terinkole. Ddaala lino lijja kunkolera. Lijja kunkolera. Bulinnya bulinnya ddaala. Bulinnya. Tegumye. Bulinnya ddaala. Oba balinnyirako zino engatto zange kyabbayi bayinza oginzibako. Ninamu. Nzimba ennyumba, nengula n'obuliri n'ekitanda. Omugongo gunnuma, omugongo nga gunnuma, amazzi gandi. Wangi? Anti kaakati obuzibu obuliwo. Leero luno olirabye? Ninye eddaala leero luno. Muli mikwano gyange. Ne buli mukazi gwe nkwana aŋŋaana. Aŋŋamba mbu ninye eddaala. Ndeese. Gumu. Kamadi. Olina amagezi. Onywedde ki ku makya? Makya. Wasomyeko ku kacupa oba ku? Baba. Nze okuva luli. Amazzi ganuma ku mugongo. Bw'ofuna ekyokunywa onywa bunywi. Onywa bunywi gwe totaagala kusoma. Obwongo bwo obumanyi tebusobola kufuga mwenge. Uyise ku makya ngenda mu katale. Oyo wala gye olaba. Kakati omuntu omukulu mwanywedde biki nga? Bakuyiseko ku ssaawa 4. Oli ku ddaala. Ssaawa zino ziri 10. Oli ku ddaala oba laki? Oba laki? Buli mukazi gwe ndi kukwana kale neewuunya. Neewuunya n'okwewuunya mazima ddala. Ne kulisi. Agambye ki? Kulisi oba wano ow'emmanga mazima ddala asiba mu bigere ebyereere. Agambye ki kulisi? Naye aŋŋambye mbu ninye eddaala nga sanalinnya eddaala. Bw'onaalinnya eddaala nga gy'afumba. Ogwe k'oleeta eddaala olinye. Ndifunye muti mugumu. Leero nina so amakazi nga 8. Amado oli musiru. Ate ntya? Omuntu wagamba ng'olinnya eddaala aba tagambye kunoonya ddaala olinnyeko. Bakwagala obeere n'obwongo obukula ng'okola okulaakulanye. Sikulinnya ddaala lino. Ate nti n'enjala ekulumidde bwerere waggulu eno. Kamado oli musiru. Olwokuba bagambye olinnya eddaala n'ojja eno. Oli musiru tolaba nakuddamu kubeera mu gurupu yaffe. Oli musiru kale mbu kaninye eddaala. Magezi matono gamenya mutwe.